Mu nsisinkano gye babaddemu n'abakulembeze okuba mu bitundu bya Elgon ku Lwokuna okuli Mbale, Bududa n'ewalala, Ssaabaminisita w'eggwanga Dr. Ruhakana Rugunda yategeezezza nga buli kimu bwe kiwedde okusengula abaakosebwa okubumbulukuka kw'ettaka e Bududa. Rugunda yategeezezza nga gavumenti bwe yateekawo dda obuwumbi 32 okusengula abantu wadde nga kino kyawakanyiziddwa abamu ku bakulembeze. This program, as we agreed in the meeting, is starting effectively today, and the people are going to be moved. But we want to make sure that this is done in a very well and coordinated manner. I think this is cracking an expensive joke. Kati olunaku lw'eggulo abakungu okuva mu ofiisi ya Ssaabaminisita, minisitule y'obutonde bw'ensi n'ebyobulamu bagenze okulambula ettaka ly'ebulambuli gye bagenda okusengulira abantu bano. Wabula kyababuuseeko abamu ku bakazi bwe baabeeyambulidde. Poliisi yayiiriddwa mu kitundu kino okukkakkanya embeera. Teka abasirikale oti mukwake ekikere TPC nenyangamba ekikere neyankuba bwerere ayitwa omusirikale ati oba mukube erisasi mukube banange gavumenti yafu ya Uganda kyangu tuyambe banange tetwatunda setata wange tatunda ngake eddaka lyona ababe batunda ettaka fe bakromojo babata batata bafu bafirano banji netaka. Ssentebe w'eggombolola y'e Bunambuti Mark Baraza asabye gavumenti okuwuliriza bannannyini ttaka lino baliyirirwe mu kifo ky'okubaggyako n'ekifuba. If you can deploy and the people you are going to meet do not have guns or armed, are not armed, they are just innocent poor men and women, I doubt if that method will work. The only thing is to only have dialogue with the people on the ground. Wabula amyuka kamiswa nawe bigwa tebiraze mu ofiisi ya Ssaabaminisita Rose Nakabugo ategeezezza nga bwe bakizudde nti ettaka lino gimu nnyo era ddungi okulimirako. And it is fit for agriculture. That is the feedback we are getting from the agriculture team. It is fertile. It can support production or growth of a number of crops. Ettaka ly'e Bulambuli liweza yiika 2008 wabula ng'erimu lya lutobazi.